Webale nnyo ogwo wenna yeekomera ku mukutu gwaffe ogwa Martinac Express Service Company Limited. Yagadde kulagako ku miti gyaffe. Gyekapeeka. No. Wano weeta unanteeko. Miti gyaffe. Ginanteko ekifaanana zolaba kino kyekiriwo kifaananyi kyenjagadde okulagako nanteko ewati ewati wafaanana ekifaananyi kiriko ebintu kyenyinza okulagako sayidi zeeno nanteeko sekati obulungiraba ono gwe tuyita nanteeko wati wafaanana ti gyaffe kalitunsi kalitunsi wano watuuse nabulaba nabona waali nanteeko so kibira kyaffe bekiti bwekiri mwebali nnyo mwebalira eddala tuwuliriza n'okutugoberera tujja kwongera okubalaga buli siteepu gyetunaabanga tutuuseeko mu kukola kwaffe za mulaba so kyekyo ekifaananyi kyenyinza okubalaga oyinza tukubirako ku ssimu zaffe 0772 97689 93 oba 0775 93 93 gwe wenna ayagala okutandika pulojekiti bweziti osobola okujja nitukuyamba nitukuseetingira ennimiro yo mpola mpola yadde nga toliiwo kwetujja kikukolerako bulungi emirimu gyo gisigale nga gigenda mu maaso ate nga ne projekiti zo nazo zitambula mwebale nnyo mwebalire ddala.